Kojine no kubuulire. Olabe kituufu kye nkugamba teri mukazi akusinga ku kyalo kuno. Nze nkwagala era tewalina omayinza kusinga. Ayinza okuba tansinga mbigamu naye mbirowoozo byongogamba nsinga. Teri akusinga teri nga gye nkomeza kubuulira amazima gennyini. Nko. Biki ebyo byokola? Biki ebyo byogezaako okukola essaawa zino mu maka agataliga? Nko. Biki ebyo byokola? Biki ebyo byogezaako okukola essaawa zino mu maka agataliga? Oyo omukazi gw'okwatirira gw'otigatiga. Tokimanyi nti muka musajja? Nkowe. Naye gw'olikomya ddi obwenzi? Oyagadde abawanvu, n'oyagala abampi, n'oyagala abanene, n'oyagala abatono. Nkowe. Kika ky'omukazi si ky'onoonya ky'otannaba kufuna. Amagoye g'otannaba kufuna? Nkowe onoonya ki? Wano wawo? Gwe wano wawo? Nze nkimanyi nti wano wa mukwano gwo. Naye essaawa zino omusajja taliiwo. Kakati ovudde eri oze mu maka ge nga taliiwo. Otandise kwatira mukazi we. Gwe tokimanyi nti ono omukazi wa bendi gw'okwatira mufumbo. Nkowe kyekikugaana okuwasa? Nina abakyala. Ebyo byonna byogera byogamba nti otusanze otukutte. Gwe osanze tukola ki? Osanze tuli wano osanze tukola ki? Gwe ki ky'olabi? Nsanze temulina kyemukola. Ngenda bigamba mulumba tulaba oba binaamusanyusa. Kino laba nno gwe bakwatira naye musanyufu muzibu. Gwe bbaawo omusajja watwali eri asula mu mpewo akolerera mukazi. Kumbe omukazi gwakolera ali eno ne bankowe. Kati gwe nkowe agenda kuyamba ki? Gwe n'abakyala atulekaanira tusanze tukola ki wano oli wawo? Olw'okuba si wange ko gwe kokola by'oyagala. Kale kambaleke ntambule ngenda nti munnange si wange. Naye ngenda bigamba bbaawo tulaba oba binaamusanyusa. Nze kangende. Mulabeni. Abantu bazibayingira ebitabakwata kati n'abakyala ebyo bimukwatirako oluddawo. Naye kati omanye ekiriwo kangende njogere n'abakyala omanyi omumwagwe tasirika buli muntu agenda bitegeera ku kyalo kino. Kansooke ngende njogere naye tulaba oba anaasobola okukakkana. Okitegedde? Kamaliriza okwera. Nabakyala ono nsonyiwa njala kwogera muko naawe kasonga kolabe kabadde katono nnyo njagala wakiri ebintu oleme bizimbya bikome wano. Biki by'oŋŋamba? Biki by'ogezaako okuŋŋamba? Saba otuuse n'okumbuza ekibuuzo n'oyo omukazi nti wano wawo era munange si wange kyofuula abantambudde ne mbalekera eddembe lyammwe ne mbaviira kakati onjagaza. Nabakyala bayonze ebyo sinza abyogedde sijja situbadde wali nenkugamba nti gusanze tukola ki oli yagambye nti wano wawo. Sijja simbadde nkugambako bugambi nti osanze tukola kiki ekyokka tewali kirala aye tewali kye tubadde tukola. Yo wayi oba mubadde temulina kye mukola ebigambo ebyo byonna byoyogera gwalinganga agamba nti mubadde mulina kye mukola. Nedda n'abakyala nze just kyenfa olime bigamba mulumba kuba kati mulumba wanaabitegeera kijja kumuyisa bubi. Ekisooka mulumba mukwano gwange ate saagala fiirwa mukwano gwange ne mulumba. Nkowe naawe otya omukwano okufa ng'ate okitegedde bulungi nti gali gogenze mu maka ga mukwano gwo n'okwata ebigere byo n'otambula n'ogenda nga taliyo. Bw'oba obadde tolina kyokola obadde okimyeyo ki mu maka ga mulumba. Anti kati n'abakyala olaba kale kankugamba mazima ekituufu kibadde nti omukazi oli mbadde mutwalidde bunyanya bwe luli yampa ssente ze nangamba mutwalire obunyanya era w'osangiddeawo ng'emikono giwanyisiganya awo bwe watyo mbadde ni mukumuwa bunyanya naye tewali kyamanyi kye tubadde tukola. Kowe teweewozaako nnyo nze kaŋŋende. Kale n'abakyala sooka olindeko kale amazima gani nti tukole bwe tuti. Tutya ogenda nakundeetera okulowooza nti ate byendowooza bituufu kubanga weewozaako nnyo nkowe weewozaako nnyo olinga agamba byobadde okola bibadde bituufu. Nedda n'abakyala naawe kati simanyi na kyakkola mbulira ki kye mba nkuwa nkukolere ki. Kati gwe nkowe ovaako ki? Tolina kyoyinza kumpa era nze ndeka ŋŋende. Kuba kati n'abakyala tagenda kusirika agenda bigamba mulumba banaye nze nfudde. Akalimu kange kagenda kuba tekaweddeewo.
inakuyiya kyekiddako kati. Wanji n'abakyala. Wasiibye otya? Wasiibye bulungi n'abakyala. Wasiibye otya nnyabo? Ndi bulungi. Ye nnyabo? Nenga oli bulungi? Sirina ttabbo. Awo bwe bulungi. Kakati munange zikusooka. Eyo gye ntambulidde. Ye nnyabo? Nina ekintu kye ndabye. Naye mbadde njagala kugamba. Oyinza okuba ku bantu bano ababiri, either ku bantu bano ababiri. Olina gw'osinga okunyumyako naye. Abantu abaliwa n'abakyala. Ku Nkoowe ne Mulumba. Mulumba n'Enkoowe ekyamazima kiri nti tetukyakolagana. Kyogamba ko ababiri tekuliko mukwano gwo gw'onyumyako ennyo naye? Kale Mulumba ye byali bya mirimu nga bw'omanyi n'abakyala nti twali tukola ffenna ne Mulumba mu kibuga eyo. Ebyemirimu ebyo byatucyankalanyamukko. Naye Nkoowe ye tetukolaganirako ddala. Kiki ekyabaawula? Nga mwali ba mukwano nnyo. N'abakyala ebintu bizibu, abantu bazibu. Nze nkubuulira amazima. Omuntu obeera eyo ng'otambula ogenda otambula onoonya emirimu, onoonya ebyokukola, ng'omuntu otambula eyo yonna ng'oli ali waka atabula maka go. Ebyo n'abakyala. Lindako, kyogamba ebyabaawula byali by'abakazi? N'abakyala nti era nga bwe nkunnyonnyodde, Mulumba ye byali bya mirimu ebyatutabula. Naye Nkoowe ekyamazima era mbadde ntambula nga nzija wuweeyo nkuyitiremu kuba gwe mutuufu gwe tulina ku kyalo kuno w'okunnyonnyola ensonga. Bwekiri? Kyamaani ebintu byabyetwaliranga bw'ayagala. Kati nadde nzize n'abakyala ewuwo kubanga Nkoowe afuuse Nkoowe. Babeera kuno ku kyalo basigula abakyala baffe bo tebaagala kuwasa. Ate n'omugambako ate neyeekangabiriza. Ayagala kubeerawo ng'atujooga. N'abakyala tusaba buyambi. Tetwagala kuzza misango ffe be mulaba. Lindako, nga Nkoowe gw'osanga ne mukazi wo? Nkoowe yennyini. Ayi banange, Nkoowe we kaba kaze, kano kakuze. Okimanyi nti eri gye nva wansi eri mbadde ntambula. Simusanze ng'akwatira muka Mulumba. Nga bw'amukwatira bw'amutigaatiga. Bwe bandabye ne munenyaako ensonyi azifudde obusumu. Kyavudde ambogolera n'angamba nti gwe tolina bbaawo. Bw'atyo. N'angamba tambula naawe ogenda eri bbaawo abikole. N'oyo omukazi kennyini bwe munenyezaako n'angamba nti gwe n'abakyala osanze tukola ki? Kale Nkoowe alabika afuuse ensonga ku kyalo. Ebyo n'abakyala naye tusaba buyambi nga tetunnazza misango kuba nze mbadde nsazeewo lwenziramu musanga ne mukyala wange ngenda kumutemaatema butemiitemi oba bansibe. Toleeta butemu ku kyalo, ezo ensonga tugenda zikolako. Byebyo n'abakyala. Kale tujja kuddamu. Kale afuuse ensonga ku kyalo kuno tulina kisalira amagezi obudde nga bukyali. Tekakyangulira kijja kuvaamu n'obugimu. Ali kubakaabanne bakwana olwaki tekawasaaga akasajja talina mpulira bintabi. era ku kkubo tebiina byakukola. Kate gwasinika amanyo kiki oli mulalu? Ndewe n'osinika busini simanyi oli mulalu. Kino kyesini kigala kyamamuku okisinika amanyo kiringa ekiralo. Nagamba dda. Andai nagamba ennaku zaannake ziriggwako ez'ababbi ggwe ojja kitegeera.
kati leero ogenda kitegeera ekiri ku kyalo kuno. Kikyogamba kyengendo tegeera. Nikireka ogenda gwadde omanya abantu abanagwedda kale ssebo tewali buzibu nze kambeera omulalu bwe kuba kugwa ddalu kangwe eddalu. Yegwe biki byoyogerako eyo? Biki byoyogerako? Ssebo kyogamba obujozi bwonna bw'obadde okola ku kyalo kuno eno tobumanyi kati nno leero bigenda kukukyukira. Leero bigenda kukukyukira. Buli kimu kigenda kukyuka. Buli kimu kigenda kukukyukira. Kyoba omanya kati buli kimu twakitegedde. Negwe musajja gwe kirayiko oli musiru. Kubanga ne byoyogerako sibitegeera biki ebyoyogera? Ekisinga okwewuunyisa ssebo bulijjo otambula ku kyalo kuno eno nga weeyita mukwano gwa mulumba. Oli mukwano gwa mulumba buli bamoyita. Kale naye tugenda bimugamba tulabe kubanga we butawasa bwe bukutawanya nkowe lwaki towasa lwaki obeerawo okusumbuwasumbuwa abaaka abasajja. Kisajja gwe oli kisiru kati gwe yawasa ng'omwagala. Ani amwagala? Ani amwagala? Ebyo bitaddewo lwakubanga obujulizi twabufunye bwonna. Biteekewo nnyo nemanya obujulizi tubulina. Tugenda kujja ku kyalo kuno nga kuliko n'obugombe n'amajambi yaggwe. Nekisajja gwe olabika totegeera. Sifuddeeyo byonna mubikole nenange ndagenda bigambe mukyalawo. Nti ki? Ogenda mugamba otya? Ogenda kumugamba otya okumpaayira nze wali onsanze nga nyimiridde na muka musajja ki? Asifuddeeyo nange ndagenda nange bigambe mukyalawo tulaba binaamunyumira. Igwe kisajja gwe nengeza nkusanga ewange gwe nengeza nkusangayo gwe. Nja kubeekyo ekibuto nkyase gwe n'agagaaso gwe nze nga tungulemu gwe nakuleka dda gwe naye nnemeddeko. Ogenda tegeera olwaleero ekiri ku kyalo kuno eno n'abakyala akulabye obwo obujulizi bwakubiri nabo tubulina. Tugenda kugoba ku kyalo kuno eno. Toddamu kunsongamu saagala kumanyiira. Gwe owooza nti nze alina omusango naye naawe olina omusango naye gwe okunsongamu nagwo omusango. Okwati kuba oli ove wano. Anti gwe leekaana naye nze nkugaana mulumba tugenda bimugamba buli kimu tugenda kimugamba olabe ensi bwekukyukira gusa. Nange mbigambe mukyalawo tulabe oba olutwa n'omusigazi ewaka. Oba olowooza wawasa nnyo. Omukazi waba takwagala tomwesibaako. Eno okitunuulira ebipale. Kati gwe beeraawo leekaane lindirira kugoba ku kyalo. Bino byagala okumanyira manya. Kyokka nakyo kidda ku mukazi wa mulumba. Namanyira abantu. Naye banaye omuntu akoye n'ekyalo kino. Kankiveeko tulabe. Abula simanyi kiki ngenda kukola. Naye amazima nange nkimanyi bulungi ndi mukwekaza. Bino ebintu byakwekaza. Nenge kituufu nkimanyi. Naye ddala kiki ngenda okukola. Kuba kati ekintu kyensinga okutya singa mulumba ebintu bino abitegeera. Kyekinabeerawo kuba kati ekisooka mulumba mukwano gwange nnyo ku kyalo kuno. Kate gwe nnina. Kati bw'anamanya nti mukwanira mukazi we tuba tukyalina omukwano kweri. Ayinekana akasajja kaneesibyeku kazi kusooka kati ate n'abakyala naye muzibu nnyo alina omumwa. Naye kati nina okusala amagezi. Mulumba ono noonya engeri gye mugambamu mpola singa n'abakyala n'abatannaba bimugamba. Kuba n'abakyala banaabimugamba nja kuba mpedde n'akalimu kajja kuba kaweddeyo nja kuba sikyafunye mulimu gwange. Kati nina okuyiiya nina okubeera omugezi. Wakiri bwefuna omukisa n'engende wa mulumba nemanya n'abakyala tanaba mugamba nina okumwesooka mugambe munnaye alina abakyala alina byansibako alina byagenda azunza wano ku kyalo. Awo mba nina okuyiiya. Kangendere nawo ngende munoonye nga oba bw'aba abimugambye mba mpedde. Ngokedde mu nnimiro. Mannaye sirina kyakola nina okeerayo mbadde nina bingi ebyokolayo mu nnimiro nina obunyebwa bwange obw'okusimba nga omanya ebintu by'okulima. Abambi mukazi wattu tofiire ku nkumbi. Nedda sisobola kufa. Kyekyo kye nasalawo munnaye sirina kyakola. Mu butuufu zikusooka naye alimba. Omukazi omulungi nga ggwe n'akuteeka ku nkumbi. Alimba naye at least ye yandibadde.
Munange option yokayoka jenninawo yeyo embeera gye ndimu ate siwaje wala nga sirina kiddako. Nedda woba osobola okukola nsobola okupangirayo ekyo okukola. Ndaba oli mukazi mulungi. Twa nti n'abantu b'oku kyalo kuno bangi bakwegomba. Ate okimanyi nti abakwegomba abo nange mwendi. Ate kulayini kwendi. Ne bannaye mulumba biki ebyo ate byoyogera? Munaye sikulimba just nti sitera kwogera naye nange kulayini kwendi. Naye oli mukazi mulungi. Twa nti n'abantu b'oku kyalo kuno bakwegomba. Era just abantu bakulaba bulabi naye bakutya. Naye oli n'omuwa omukisa. N'agukozesa bw'ati. Ayinza okutwala ewala. Zikusooka gy'atasobola ntakulaba. Agenda okuzuukuka nga zimusoose. Naye ne olina ku namba y'essimu. Simu nina. Simu. Mu butuufu mbadde nsaba ku namba y'essimu. Njikuwe. Ye zikusooka wamuleseeyo oba? Zikusooka namuleseeyo mbadde nti njagala kwanguwako nga njagala nina bye ngenda okukolako ate mbimalirize mu bwangu mu nnimiro ate nkomewo nina bye njagala okukolako n'ewaka. Munaye oli mukazi mulungi. Olaba njogedde. Nze soogerayogera naye oba oli kituufu. Naye ate mwami mulumbaze ndi mukazi mufumbo. Ana kugambye nti nze siri mufumbo nange ndi mufumbo. Munaye webale kumpa ku budde bwo. Naye bannaye omukazi ono mwenzi. Ono omukazi mwenzi bya ddala wallahi. Kati bwe yalabye nga mulemesa nkoowe nadda kumulumba. Naye Mukama Katonda. Naye buno bujulizi. Nje esimu mbakuba ebifaananyi buno bujulizi. Bujulizi. Mbakube n'ekifaananyi. Bino ngenda biraga n'abakyala. Bannaye. Ono omukazi asussizza obwenzi. Mukubo ku makya kuno. Kale sebo. Nenga chomanyi okukatika. Ne mulumba. Kale. Kakati ono n'abakyala ayinza ogenda n'agamba bange ebigambo ebitategeerekeka. Sogenda n'amugamba ebigambo ebitategeerekeka kati nononkowe naye agenze kwereeta wano nakimanyi mukwano gwe taliwo. Ne najja ng'azunza obwenzi. Nange saagala bintu bya kunkyankalanya. Kyoba nkoze ntya? Ndabule ku mulumba guno kuba kimanyi kudda sayidi.